bibala bibafa balungi ku Mabirizi Herbal Products nze joweria nzora lero nzize tulabe ku ddogo eriri mu relationship bana eddogo nga liri mu relationship bavubuka bananga abali eyo abami abali mujjeze wa mamba buuse abawala bawala bannange be bakozesa okukola ki okubaloga bw'olaba ku bino byengendo okwogera nga gwe weetegula nga bukyali oba si kyonga ofuna engeri gy'okola ki gy'okivuuno kagwa nga akakatego okabuuka kubanga ate ojja kuba mu bufu ngaano twakola ki twakubuusa ekisooka bw'ogenda ng'ew'omuwala girlfriend ogenze kusiibayo oba otuzeeyo n'afumba kirungi omuntu yenna okufumbira ekyokulya kuba obeera olina okulya at the end of the day naye bw'afumbanga nakati enva endiirwa eza green aba asobola okuteeramu kadagala bw'aba asavinga wali ng'akuwa olumere n'agamba nakati neegaana oba okuva n'olwaleero katikatikati oli mwami wange n'ayogererako obugambo bw'obulungi obukubba omutima muli munda ate mwana tuna ebikukwata bikwakirayo ogenda olaba oseetuka mpolampola gyewali nga si gy'ogenda okumalira weekanga gye bakufunziza bw'oti ng'oli mutano tokyalina gye weekyusiza ne mwoza bamuteeka mu cupa omuwala oyo yanteeka mu cupa nze saali waakubeera eyo biki naye n'owunzika ng'oli eyo ekyokubiri abaami abagenda mu kazannyo n'omukyala gw'otamanyiddeeko ddala nti nooba gw'oli wansa gw'olibeera naye obulamu bwo bwonna ne mutuuka eyo ne mumala ebintu byammwe kati oba alina enkumbi eyayise nayo oba tagirina akozesezza kano kawaleke n'amala okulongoosa obulungi ennyo aga amazzi agaba gakuvuddemu make sure nti oleka agoozezza bwe kiba kisoboka muyambeko mugende mwenna mu kiyigo mukakunye gonna gonna omanye buno akozezza gavuddemu gaserengese gagenze olyoke obeere safe otherwise bakozesa nnyo eyo enkumbi bakozesa nnyo ekintu ekyo kye baba bakozesezza okulongoosa okuloga ate eddogo eryo likwatayo liba ligenda kukukwata tolina ngeri yonna gy'oyinza kulifumatuka mubeere beegendereza naani gw'oli naye mu kikolwa ekyo otherwise abakyala abo balogerawo nnyo n'ekirala mwe ababeera mu kazannyo ng'omwagala nnyo okunuuna nuuna mwana ttunga gw'oyagala nnyo ebbeere tulina aneeno omwami bamwita bone naye anyumirwa okunuuna ebbeere bitya buli lwanuuna ebbeere bw'oti ng'oli kulikanywa nti weegirinsa bw'oti bwetoloozaako olulimi yabeera akulogeramu kati ate n'ekirala okumuggyako n'ekisiraani kuba abawala abamusibo nambuno bamikisa mulimu ew'emikisa n'owekisiraani ogenda kumutwalako ekisiraani kye oba ogende n'omukisa gwe kyova olaba olumu omuntu yeegatta n'omuwala n'akomawo ku mulimu ne bamugoba ne bimukyankalanirako from nowhere ne bamwekyangirako ne bamuvuma olunaku ne lufa n'omulimu gwe n'agufiirwa naye ng'ate yabaddeko ne naaki ejjo era gye yasoze gy'abiridde gy'ajje ku mulimu ng'ekisiraani kya naaki yakoze eki oluusi yakinuunya mu bbakuli oluusi n'akitwalira kuno ku bbeere mwenuunyanuunya nnyo bannange ebintu ebimu mubireke nga omulala n'amutwalako omukisa yasuze ne naaka n'anuuna ku bbeere mwana ebintu nabimulamira nga naaka yabadde wa mukisa naaka bamunaaza olweza naaka alina kayaayaana nga naaka n'ebintu bye byabadde biki bikuumuufu bannange mwegendereze nnyo be mubeera nabo nga mugenze mu nsonga ezo kuba ziri sensitive nnyo ate n'abakazi ennaku zino babuufu nnyo bakowa ebintu by'okubeeraawo okubeebaka abakako nga mubaleka mubakozesanga biyiko bwova mukino nodda mukino nodda mukiki nabo kati beebeereramu bagenda baloga nga bayita mu nkolero nga bwe mbagambye mulabe nga munzikidde gye mwandibadde temubeera naye nga wano ku Mabirizi Herbal Products ensonga z'omusenge tuzikolako omulina oli eyo gwe wasiima talina mazzi mugazi nnyo olaba takumiima bulungi jangu tumuwa akadagala kagenda mumutereeza tumuwe amazzi abeere nga buli kimu akimala oyagala gano agayiika oba agaseereza gokka agamala agali nnomo jangu omukyala tugenda mumukolako bulungi nnyo bano abalwala bikandida kabwotongo infection ne zimufuukira infection omwana w'abandi talina bwagazi bambi muleete tubeere nga tumukolerako tomwevuuma kuba si bwe yali ate n'olusi naye takyagala naye oluusi embeera y'okukola eno mu kibuga gye bakolera toyina agenda mu toyina ajjayo ekirwadde ate oluusi n'atamanya muleete tumukolereko omwana abandi tube nga tumukebeera tumujjanjabe atereere abe ngaazaawo essanyu
musonga zezo mkisenge. Na mwabami abali wegaya akasumuruzo uhulila omudundi ogwo wetaga tuongere musaizi kukoza kuwambu ya kugeza jangu wanewa senga mulago kubiri wasangi wakulina na chachi ya kakande agenda kubanga kola kwa bulungi nyo agenda geza obo wambu yesa ziyo na uyagala ujokuma mwebale nyo kutulaba enamba yesi mwebe 0 nya msambu musatu msambu mwemu kuminanya yeya senga Mabirizi eyangeli 0 msambu 0 mkaga msambu mnya chinana mwebale nyo bye bye.